Kuno kubade kusaba okukunyenya amatabi ku kanisa kote Martyrs enkyaleero. Bano bayimbye ennyimba ezitendereza obukulu bwa Yesu nga bayimba haleluya haleluya ozana nga bwe banyenya amatabi. Ozana waggulu muggulu. Ogwokusatu ozana waggulu muggulu. Ozana waggulu muggulu. Reverend Frederick Lubega okubulira kwe okusinga kutambuliza ku bwetowaze wamu n'obuwombeefu ng'okubuulira kuno akusimbudde mu njiri ya Luka okubakuyoabirimuomunaana byogera bulungi nnyo ku Mukama waffe Yesu ng'ayingira mu Yerusalemu n'ekitiibwa. Omuntu atalina suubi aba muki? Gamba nti muzibu. Bana bategeezezza nti mu kiseera kino Yesu alina by'abatuma okukola kyokka bwe bamulaga obujeemu y'embeera y'obulamu bwabwe okutandika okukyuka. Omugera ekigambo nti tulokole nga tetukkiriza kulokoka kitegeeza obeswazizza nnyo Mukama, obeswazizza nnyo Yesu. Waliwo ebigambo byemmeenyumya naolwo Yesu bw'akutuma olivudde weteseese okukkiriza okugonda okugenda okuweereza nga bwagambye Yesu ng'alina kyakutumye okukola. Wabula bano abawadde essuubi nti Yesu asobola okubeera gy'ali n'asindika amaanyi ag'enjawulo mu bulamu bw'omuntu ne gasobola okumuwanguza okusomozebwa kwayitamu. Yesu asobola okubeera gy'ali n'asindika amaanyi amaanyi ago ne gakyusa ne gakola enjawulo mu bulamu bwo, mu bulamu bwa muliraanwa wo, mu bulamu bw'omulabe wo, mu bulamu bwa buli muntu naye ng'asigadde waali. Endogoyi ne kakkana ne bagireetera Yesu. Kitegereka omusumba ono wakutuuzibwa mu ntebe y'obusumba bw'e Katwe mu butongole ng'ennaku z'omwezi omusanvu omwezi ogw'okutaano omwaka guno nga wano omukubiriza Nnaalongo Sarah Kalyango asinzidde n'akubiriza abakulisitaayo kwekwatakwata okusobozesa omukolo guno okutambula obulungi. Omusumba agenda kuyingizibwa mu kanisa wano nga tutera okutyaza Ssaabadinkoni ku lunaku olwo nga musanvu ogw'okutaano 2023 omusumba akwatuuzibwe mu ntebe ye mu butongole. Noolwekyo lumanyeko kyekitegeeza kitegeeza sente kubanga omusumba ne tujja mutuliza ku malusu, omusumba ne tujja mutunulira mutubulizi nga bakutuuza. Omusumba kwetaaga abakulisitaayo mwekennyini mwemugenda okuyingiza omusumba wano nga muleeta sente ezigenda okuyamba okola ku nsonga eyo. Abakulisitaayo batandikiddewo n'okusonda sente ez'okugula mmotoka y'omusumba. Akulira ebyenkulaakulana ku kkanisa eno nannyini ntaka Group of Companies nga esinkula Delta TV Kanoni Oweekitiibwa Dr. Gasole Ntake yaggulawo ekibbo eky'okusonda sente ez'okugula mmotoka y'omusumba nga yatandika zisirinji obukadde bubiri nga wano wasabidde abakulisitaayo obutagayala mu nsonga eno. Mulyango owulira owekuse n'okuba omulanga nga terina omwaka wamugula. Omukubiriza waffe ono n'ayimirira wano ensonga gy'annyonnyolako etegeerekeka omwaka tuli mu 2023. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo nga kumpi ekkanisa yonna ejjudde n'ebulako kubooga. Essande ey'okunyenya amatabi yeekulemberamu ebikujjuko ebituusa abagoberezi b'enzikiriza esusuta Kristo ku lunaku lwa Paasika.